kulisa yo mukumulako era nenkwebaza okubanga okyali ku programu eno omulimisa nenga otugendede mukumulako Kayira abadde atugambye nti ajja tujjako eri mu lusuku lwe oluto atutwaleko mu lusuku olukulu era kakati tugenda mu lusuku olukulu naye nga nkujjukiza nti we twagendedde okuwummula nabadde nkutegeezezza agenda kuba atubuulira biki bye nnina okukola ng'ebitooke byange bikyali bito okumpa enkota ennene era bisa ku bbanga ki kale katusisinkane Kayira kakati Kayira twagala otubuulire olusuku nga lukyali luto biki bye nnina okukola okufuna enkota ennene yeddwo tusiza ku bbanga ki nga bwe nakutegeezezzaako nga tugenda mukuwummulako nti olusuku mwana mugimu ava ku ngozi olusuku bwe luba lukyali luto omaze okukola byenna kugambye ekinyo kisimye bulungi ebigimusa obitaddemu mu kinnya bwe kitandika okuzaala kirina awo tugeze ebigimusa obitaddemu bulungi ekinya ekyo kyenakugambye ng'otaddemu endebe zaffe ez'obusa obuvunze ng'endebe ssatu n'osimbamu ekitooke kyaffe n'okirabirira bulungi bw'okirabirira obulungi bwe kizaala ebyana n'otakirekera byana bingi ekitooke ekyo tekirina we kiganya kukuwa nkota nnene era mu myezi wakati okuva mu myezi mwenda okutuuka ku 12 oba otandisa okulaba ku ttooke olwo nendiyunjaddi oliyo ebika by'amatooke byawukana eriwo ettooke erikulama kati nga bwe nakugambye empologoma mpologoma n'ekisansa bwe bisiza okumu tobiyinza kubiyunza mulundi gumu mpologoma yangu okukula ng'amaze okussa ate okusinga ku kisansa okwanguwa lye ebbanga ki eryo okwanguwa emyezi nga esatu ebiri ate kisansa mpologoma bw'omuntu eminanga gugaku ebiri kitundu esatu kisansa asobola okugendamu esatu kitundu kakati abo biba bimpa enkota nnene bikuwa enkota nnene era wonalabira ettooke nti ligenda kukuwa enkota ennene newankubadde giba terinnassa olina okulabira obunene bw'omugogo obunene bw'omugogo ng'ekitooke kikyali kito kyekikulaga ettooke lyekigenda okuteekako mu bitooke nsobola okulimiramu ekintu ekirala kyamazima ebitooke nga obisimbye nga bikyali bito amabanga gabeeramu ate era kitwala sente nyingi nnyo okulabirira ebitooke ebyereere nga tolina bintu birala byolimiramu naye tulina ebimera ebirungi ebikolagana n'ebitooke ng'obisimbye okugeza ng'ebijanjaalo bikola bulungi ng'obisimbye mu bitooke ebito tulina ebimera soya bean tulina kawo tulina ebinyeebwa ebimera ebyo bw'obisimba tulina n'obumonde ebimera ebyo bw'obisimba mu bitooke nga bikyali bito tebirina mutawaana gwonna kubanga ebimu birina ne nitrogen gwe biteeka mu ttaka ekyo ekiriisa ekyo ekitooke ne kiba nga kifunamu kati ate tulina ebimera ebirala ebitali birungi kusimba mu bitooke okugeza nga kasooli kasooli si mulungi oluyango olwo bwe luvaako ne lugwa mu bitooke nga bikyali bito terubikola bulungi nsobi ki endala omulimizi ayinza okukola mu lusuku nga lukyali luto ne lumufaako oba naye atafuna matooke geyagaza mu kusooka mulimu ensobi omulimizi asobola okukola okugeza singa toliisa n'osimba ekitooke ng'osimbye ekinnya mukitadde tekiriimu kiriisa kyonna tojja kufuna ttooke lyeyagaza erisooka ebitooke n'obireka mu muddo omuddo n'akaliisa akatono akabadde mu ttaka omuddo ne gutandika okubijjamu era tojja kufuna ttooke lyeyagaza n'okusimbamu ebintu kati nga kasooli ebyo tojja kufuna ttooke lyeyagaza singa tolabirira bulungi mu bufunze toteekwa kufuna tolina kufuna ttooke lyeyagaza obunene obulungi kati nno njagala tukole ddabodabo Kayira nga bwe twagambye tugenda kutunuulira oluto ate tutunuulire n'olukulu njagala otubuulire bwe tuba tutandika okusalira mu bito tutandika ddi era ne mu bikulu kaakati okusalira tewali siteegi yonna ebito tulina okubisalira n'ebikulu tulina okubisalira naye ensalira yeyawuka kubanga tulina ekizibu ky'obulwadde nti mu bito omanyi ebitooke birina obulwadde bungi bwe buli bw'oyogerako obwo obulwadde naddala obwa kyotosa kakati mu bito biba tebinafuna nnyo sanja ate birina sanja n'olwensonga kubanga mu kusalira kwonna
ebitooke tusalako sanja tujjako chai ekimaze okukala. So kati mu bito bigenda ne bifuna zine endagala nga zikyali mbisi nezaagala okujja, so osobola okulukulako olwo n'olujjako wansi nga lumaze okwegogombola ku kigogo. Naye tetwagala nnyokozesa kambe kubanga obwambe kye kimu ku kyasinze okutambuza obulwadde. Lwaki nsalako sanja? Esanja obulwadde naddala obwaki wotosa bwagala okwefaananyirizaamu obulwadde bwa mukenenya. Ndi omuntu ne bwaba akalina tomutunuulya butunuulizi nga ggwe bwe nkulaba ne ntegera nti okalina. So omuntu asobola okuba nga akalina naye nga totegera, naye kitooke bwe kityo osobola okukiraba nga kinyirira endagala nnungi naye nga kyakwatiddwa. Kati buli lw'osala olulagala olubisi akambe kokozeseza kagenderako amazzi, aga amazzi singa ova onoogenda okozesa ku kitooke kira oba osiize. So y'ensonga lwaki tujjako sanja oba ekyayi. Bw'osala essanja tekuli mazzi gagendera ku kambe, wadde ekyayi bw'oba ky'oggyeeko tekuli mazzi gagenderako. Ng'oggyeeko okusalira tewali ngeri ndala yonna gye nnyinza kutambuzaamu bulwadde obwo oba kubwerinda? Mu bizinensi eno ey'obulimi naddala obw'ebitooke, ekintu ekikyasinze okutusumbuwa bwe bulwadde bw'ebitooke. Obulwadde bwa mirundi ebiri, waliwo kiwotosa oyo olulagala luwotoka ate ne wabaawo n'olwengeza ettooke lyennyini. Naye endwadde ezo zonna tusobodde okuzirwanyisa n'okuzeerinda. Tuzirwanyisa tutya? Tulwanyisa nga mu nsalira gye nkugambye tujjako sanja lyokka, tusalako ekyayi kyokka ekimaze okukala nga tetusala ku kigogo. Ensalira eri ey'edda ey'enkola enkadde eyo nga twagivaako. Ekirala empumumpu okugimenyako, nayo n'ogimenyako mu budde kasita ettooke erimala okumalayo ebiwagu, olina okulaba nga ojjako empumumpu eyo nga weeyambisa akati akamakobyo. Ekirala olina okozesa jiiki mu lusuku, olina okozesa jiiki nti bw'omala okuva ku kikolo ekimu ky'okozeeko newankubadde ojjeeko sanja newankubadde okoze otya, oba olina okozesa jiiki ekintu kyonna ky'okozesezza oba kakumbi oba jambiya n'okinyuka mu jiiki n'oyisako jiiki okusobola okugenda okukola ku kikolo ekirala. Naddala akawuka ako kasinga okutambulira ddala mu kusigula, okusigula nga tujjako endwa ezo okusigula. So ekintu ekyo ky'okozesa mu kusigula olina okulaba nga tokisiguza, bw'ova ku kikolo kino omaze okujjako endwa z'oyagala okujjako togenda ku kikolo kirala kusigulako, nga ekintu ekyo ky'okozesezza oba akakumbi oba ensuuluulu bantu tusinga kozesa nsuuluulu, ensuuluulu nga tomaze kuginnyika mu jiiki n'ogiyisaako bulungi n'olyoka ogenda okusigula ku kikolo ekirala. Bwe mba nzitira mbitira ntya? Ndikeko kwegamba bimeka ku kikolo? Kakati ebitooke bwe biba bikyali bito kya mukisa mulungi nti nkujje mu lusuku oluto n'olulaba n'olukulu. Kati ekitooke kyonna nga wakiwa ekigimusa n'okiriisa bulungi mu buvubuka bwakyo nga kikyali kito, ekitooke kisobola bulungi okuwanirira endukusa ebitooke okubeerako ebitooke ebisatu. Kubanga ekigimusa kiri kiba kikyalimu mutaka ky'amaanyi, so ebitooke bisatu bisobola bulungi okubeerako ku kikolo ekyo. Naye bwe bigenda bikula ekitooke kimu kyalisigazza ebyana bibiri. Ekitooke kimu walikirekedde endu bbiri ne ziba nga tekisuka ndukusa bbiri, ezo nezikitambulirako okusobola okufuna enkota ennene. Oh, bye bitooke ebisatu awamu? Bye bitooke ebisatu awamu. Oh, kakati ate mu kuyunja wano wo sirina ngeri ki gye nnyinza kuyunja? Tewali nnyunja ya njawulo? Okuyunja ekyamazima okuyunja kubanga ettooke lino liba limaze okutuuka. Kati bw'okwata ejjambiyayo ng'ogenze kuyunja olina okufuba okulaba ng'ettooke eryo lyennyini ly'ogenda okuggyamu okuyunja, otema omugogo ogwo ettooke ne lyewunzika n'osooka ojjako ettooke. Kati oluvannyuma ng'ozze okuggyamu emigogo egyo gye watemako amatooke olina kubeera ne jiikiwo, nti bw'otema bw'oti wansi ku kikolo ekimu bw'oba okivaako ejjambiya sooka ojyoze ne jiiki ogende ku mugogo omulala okugutematema ku kikolo ekirala. Kakati obugimu tusobola okubukuuma mu ngeri bbiri kubanga kye tulina okukola mu nsuku. Ekisooka tulina okulaba ng'obikka bw'oba olina obusobozi bw'okubikka olusuku n'olubika, nti amazzi gonna gaba gatonye gaba galina okusigala mu ttaka. Ekyokubiri ekirala olina okulaba nga otemamu ensalosalo. Ensalosalo ensalosalo ezo ziyamba nti enkuba bw'eba etonye amazzi gasobola okutuula olusuku luno ne lugendanga nga lugakozesa mu budde bwago obw'eddembe naye nga tegakulukuse kuyita mu buyisi. N'ekirala
tukubiriza abalimi baffe okusimba ebisagazi ebbali w'ensuku zaabwe webati kati ebisagazi ebyo bya mirundi ebiri osobola okubikozesa ng'olina ensolo ewaka n'obitema n'oziwaako ne zirya oba okubisaawa ng'obika olusukulu za kusukkawo puloguraamu eno omulimisa eyaleero bwe tuwegenze jjukira nti ebeerawo lwakutaano okuva ssaawa 8 mpaka 8 kitundu wano ku Bukedde TV 1 Edward Ssalinnya mbeerawo okugikutuusaako leero mbadde ne muganda wange Samwiri nga yali ku kamera naye ng'okutwegatako ogenda musimu yo otekamu ekigambo omulimisa teekamu ekigambo omulimisa tandika na M boka wakabanga teekawo obubaka teekawo ekibuuzo kyo osindike ku 8338 byonna ebijulidde mu byobulimi n'ebisingako wano bibaamu mupapula lwaffe olwa Bukedde buli lwa mande mu katabo kaffe enkumbi terimba akume atakumira mpeera